Emirembe. Beera mulamu, onako lwale tugenda kogera ku kishawo mirembe. Tugenda ku Emenvu banana. Emenvu yellow banana. Emenvu. Yes. Wako madiria di. Njagala basoka balimpa ku screen. Aliye wakana yaso kali egombe. Kimwalizo kuva ko genda agenda ligwe liyo. Waliyo ne gonja. Sorry, next. Elisuse ne dali susege gagali ku screen. Bogoya. Bogoya, madam no mesego. Tabanga tuade fia. Oyo bogoya. Tabiwoma. Watumaloku atabiwoma ngaji. Duka misinde mkatale osakayofunia yeye Emenvu olivieko Emenvu nyo buli muntu yetago kulya ku Emenvu buli lunaku kati ebigambo byenjogera bide mu Uganda. Yes, gwani gweno bati mau kati go gwe interpreter. Yes, it promotes skin health. Promotes is what? Promote mu Luganda skin health. Okay, the Lida bisabulunji omuntu skin. Liyamba ko ku yes obukutumbula obulamu bwo mubiri. Nobenanga skin yes. Gula bika bulunji. Improves digestion. Ali kuyamba ko kubanga olubuto ono lutambula bulunji. Ngalukuba bulunji emmere. Bulunji emmere bulunji nyonyini ddala. Alleviates blood pressure. Ali kuyamba ko omusayi okubanga gutambula bulunji mubiri ne gweyongera ne mu mubiri. Okay, maintains heart health. Gukuyamba kwa mtimo kubanga gweku ngakukola bulungi nga gukuba bulungi ngaguli muku level eyo yenyini je bagamba okubera kaba sawo. Provides energy. Guleta amanyi dileta amanyi Emenvu. Okay. Ekyo okulala ekirala manages blood sugar level. Gukuyamba ko okumanaginga okutambuza entambula entambula ya blood blood sugar level okutambuza omusayi. Okay, kale protects kidneys. Gukuyamba ko okugayamba okuyikuma ensigo nga ziri mu butufu bwazo. Fights anemia. Garwanyisa. Garwanyisa, amen, bamitali mu Luganda. Anemia, bwebulwadde buno obukwata amagumba mu nagongobala. Yes. Kati kitegeeza buli Emenvu ojja kuziyiza obulwadde obwo obukwata mu nagongobala n'alemala webiti ebintu ebigwa mu kkowe eryo. Of course, it prevents cancer. Kutangria cancer, of course. Cancer oba gundi mu kokolo mu Luganda. Of course, and the last strengthens bones. Bigumya gagumya magumba. Okay. Tweyongereyo nensongendera. So, yongere bakubirisi. Amenvu gano malungi nye eri abana abatogwa muzadde ngo mwana wo Emenvu aliyalu mu wiki nedda making sure buli week buli lunaku omwayo omunwe gwa bogo ya nagu ya sigwa bei nyo. Eminwe ebiri gya bitano oba lukumi. So tukukubiriza nti buli lunaku if you can afford a banana bana egendo oligule obedengo oliryako li mugaso nnyo nnyini ddala eri abana. Okimanyi nti bakubiriza nnyo abantu okuva ku sigala. Ne baba lemi ne baba gamu vwe kusigala vwe kusigala goba ne baonga aganyo vwe kusigala gwe kanya chimu mugulire Emenvu afune aya niyo yo mumubiri oyo ajja genda sanga atamwa sigala yeta mwa sigala nga yeta mwa sigala ukakananga akoze echi nga amuvudde ko ngaka kuba mune juice. So gwa yagala anti mwana tasobola kugaya mukubire mu juice abelanga yogurt nakano kawala kafe nikano kawala kafo kamanyi kati ogamba ne mpuli ya mundi ate munuma aliwa kubanga kagenda mukasanvu kakati oyina kola chika ukakubize kali ya Emenvu kawala kafa. Okay, then naye tuba kubiriza anti ali Emenvu litidi fule mkwano gwo buli kumacha buli lwa gulo buli di wosobola di affording ali gule ate olye lya mugaso nnyo twetangire endwadde twetangire endwadde mu byokulya byaffe bino kubanga si bya bei nyibe tubaletera wano tuleta ebintu nga osobola kigenda wali ku dduka n'okigula gwakyali ewaka kakyayi ka leero dduka wali wa Mama Sam ogula eri Emenvu gagumya no n'amagumba gwalina amagumba nga gali yegeyege otula amagumba kugamba nga manafu wali n'abaana bato nga tatengerera naye nga tuka mbiseera ebyokutengerera amagumba gabeera manafu omwana wabanga yatuuka okulya nga Emenvu n'omuntu atwa nga mukowukowu ngulya Emenvu jajjawa omugulire Emenvu asobola kubanga ategeera atereera. Beera mulamu wanamugoloka tukole tukulengeja okumamu mbiri gwo nga mulamu mulungi tewekumira ku ndwadde. Beera mulamu wanawoka mugoloka tukole anti asiika obulamu tassa mukono.
okukuma mu mubiri gwo n'obulamu bwo okutwalira wamu naddala gwo omulabi waffe mulungi owa Delta TV n'okusinga ddala gwanyuma pulogulaamu eno eya Golokoka Tukole Morning Show eyokumakya eprogulaamu eyokumakya ekuteekateeka.